Ok, program, zula mazma, chana fe zula mazma express, ndumar kakana de ani boge bogai, the guy that chama mound about, tanga tu nemte sokola Derek, ibe tugendo kukutana ibarabara kabisa. As usual, ngenda soka tumeleka abantawali Oman, abantawali Abu Dhabi, abantawali Qatar, abantawali Jeddah, abantawali Kuwait, abantawali Bahrain, abantawali Singapore, I love you so much, Mungereza, Mungamerika, wherever you watch us from, Scotland, Japan, Japan, one of Uganda, East African people, I love you so much. Wherever you watch us from, I love you so much. Olina kulula lero la mande, njagande to mix singe muko so that because the show zona zona, ezili ya zona zetuwa demu za naku, ate zitugelo kundamuna saka na za naku. So I wanted something that we can mix up, so tugenda kubanga tula wa program ya ka Janet Kasanda ilgambe bimubi ya tunyumizanga tugenda iwa wenga tole kira iwa we binji nyolu gendo lali wangu etuwa agenda muso let's go in the show today tulina mtasa kala beri kwa kukutana hii katugende na imu show yoru nako olwa liru. Program Zula mazima nukutana ya fea Zula mazima express ndi umu wakakande the ani boge bogei the guy that you mwamwa debauta tunne mteso kola Derek kwetu kukutana hii barabara kabisa tuole kende ulinaku the second day nga tuline jana tikasanda tukati tuole kende mteso kola tuole kende wa? Gomba. Tulikumasaka road. Iya, tulikumasaka road tuelokede Gomba waba Janet. Tumutwale ate arabe kubana. Jukira nako lwajjo yabadde buzibye ne tukomao na yasuze wa sister we chabadde kirungi. Neba Janet ne jiri mikwano jja yasuze wa sister we. Bakedege gena. Ori ba minisa kumulimo. Ori omale? Right. Basa minisa kumulimo adeyo. Orio mla lagenze waka. Gomaze na ye. Yes, okay. So tuline jana tinga mla we mtyo atugambe mbuye maski teva ko mbuye mfufu ye Uganda. Mfufu ye Uganda. Otherwise abantu abali Oman, abantu abali Abu Dhabi, abantu abali Qatar, abantu abali Jordan bagala nyo, abantu abali Kuwait, Bahrain, Singapore, I love you so much. Abali Saudi Arabia, I love you so much. Abana be Saudi Arabia mbagala nyo. Abana be Dubai mbagala nyo. Abana ba Jordan, Kuwait, Oman banange simanyi na kumanya. Abana ba UAE, United Arab Emirates banange mbagala nyo. Nyo Bahrain, I love you so much. Bana mwana je muli Bungereza, America, France, bakodomi bafabali mu Ukraine tulinze ba refugees banange tubalaba. Si ya feyo tulize ba refugees tuchikwasa ganye naite tubalaba tulize ba refugees aba Ukraine tulabe chidako otherwise bagala nyo wherever you watch us from tandikirawo tugenda tandikirawo twakomye jo bangenda soka mkutwale ko flashback katono nyo then tukomewo otwatandikide jo otherwise nyongera baga amanti no katike nategedde kampuni zino kenategedde ozikwatawe awaluma nienda kwa atira odalo laba mbubata andi so kupapala wako labu videos ku TikTok wako labi chi wana yisima baida bangambi tuto wansa sude senti mbu wansa sude senti mbukade kumina mkaga ni ngambu mkazu watu mbukade kumina mkaga mbukade kumina mkaga mbukade kumina lwachaka vile yoo anai kampuni ya so mna tuge nata ingrao hada nechila la chengendo babu uza simanyi na ye jona funye simu kuva ku human rights wa baba tuwala dembeli obu ntu dembeli aba ntu wano baba human rights commission nga baga mbabaga na kubaga teke pia mpale ya mentu kulaba ntino tu yange tutia wana Uganda wana fabagendo kuba abakozi abakozi abakube abakola wano mu Uganda nebweru abankuba cheyo so nebambuza babade banebuza ko no umarugwe tukulaba nyo musonga zinoloza tukoze tutya mateka nembagambo why sina ze chemmanyi sina chemmanyi ku che tusobola amateka tusobola okola because abantu bano bayine bizibu byanja ulo omuntu ali Dubai ekimunyigiriza atosanga ali Jordan si che kimunyigiriza atosanga ali Jordan ekimunyigiriza atati ali UAE si che kimunyigiriza nemugamba noze ngenda kuyisa endobozi ku channel yange mbuze abana benyine nyine aba facing ebizibu bino because beba nanyine kizibu
Bana musobola kujja imwe inbox yange no ngamba umaruze ndowozo kulongosa omulimu gwaffe bo kulongosa omulimu gwa nkuba che ya ali ebweru yenda nota ba nota ali mu musiza abawarabu yeka wabula omuntu yennanga ali ebweru we Uganda omukozi yenna ali mu Uganda na ali ebweru we Uganda okulongosa omulimu tusobola okukola kino na kino na kino na kino che kisobola okulongosa omulimu njagala views ezo because about human rights commission bazimbuziza era ne bangamba bagala mbere omukubo abagenda mu parliament okulaba nga tukola kitu kya so privileged okulaba ntuno at least bakirowozeza ntino mbaruka kande ensanide okutensa kwebyo kakati abegwanga kati wetulisekati kati mu abantu ba TikTok mteso kwate tugula kuchokulya tugula kubyokulya kede kati tukutte ku kikuba ekigende tulimpiji tukutte ku kikuba ekigende Gomba tukyali ne Janat ya jukina ntino nga bwenagamba bwenagambye ntino mulundi guli twakoma nga twakomye so tugenda okutandikira barra barra kabisa. Okay ono ona musajja mulabi omukanda gamba mbulwaki agejja mu mulabe uryote mu mulaba zemba jomba gamba notambula ne kifekenyi omulaba kakati omusajja ngono mazibe na bala koko zabo ze bali ya mewe unye omusajja nzera bachanguli danguli de gonja sebo zanguli de gonja yena dam nebe enewe ne siwete we birabwe mubuze tudda weno janati tuddawa janati tuddawa kamanyi wabwe onkazi banaye okay anange banange banange tugenda soka tubuze dene Janet twakomye twakoma ompulira chichi tawali atengo linga tali mu mbera chichi si muntu mu kale ogayogere wete bwe zembera za okay twakomye nga Robert yakugamba tocha asobola kola ku police simanyo ina misango mingi okay kati checha ndirira Abdallah yes. Okay Abdallah nga kugamba chiche cha ndirira kati Abdallah yamba nyabo bera ku office awo wali oli safe tetuinza kufunira muri mugonna kubanga bo afunume nyumba boss we yali reporting ku police ntio otolose era kati boss waina aina kusoka kuleta passport yo bibili ayinza okgireta nga tokkirizibwa kukola aiza ayinza okgikomyawo okkirizibwa okukola ki gokola gogende waka bibili ayinza okgikomyawo nga bagibaninze oba ayinza okgikomyawo nga nkyakkirizibwa okubeera mu nsi yaabwe zarwachi bajibani nga chenyo echo nga manti ye yakuteka watolo kakati kitwale ntio ino musango musaudi oli mutolosi ataba gramba wabba golodi abya golodi nze nabihulira kolo lunaku lwena wakola viti yeye ya soke la dale yali asaba okuyambibwa olwo wachihulira wali tochihulira ngako nali sichihulira ngako kubanga bosi wange mwenyini nayogeranga naye simu bwe nabera ku office emyezi ogw'omunana n'ogw'omwenda nga sikola kati ogw'omwenda nga gutandika nga kikakatako okukubira boosi wange nga mukubira ne mubuuza boosi njagala kudda mukola kufuna nyunga ndala naye baŋŋamba sitekisoboka nga siina passipooti mpa passipooti yange ŋŋende nkole naŋŋamba Janet nakugula sente nyingi kati mbeera ku office nze nja kukuleetera passport yo n'ebintu byo byonna byewaleka then nziremu nkutunde nzigyemu sente zange nembeerawo ogw'omwenda ne kugwa kati ogw'omwenda bwe gwaggwa ng'era sinagenda ku mulimu kati ne gali amabeere gaali gagenda gakakkana gakendeera kokka kokka ekintu tekikyakukozesa kyawava mu nyumba kukozesa ekintu naye kana amabeere gagenda gakakkana gukka gukka safu nako eddagala lyonna lyonna
office. Gasi embera ya office. Wanga busikana embassy bakuwa kudagala. Bakuwa n'ebikozesebwa ng'omukyala. Ate bakuwa n'ebyokulya nga bwe kisaana. Bakuwa break, lunch, n'ekyokulya babawa. Amazima n'okumazza amalungi sigana agasinke. Ate palo layini tunywa amazzi gaki? Gasinke tunywa. Kati n'embeera mu mbeera bw'etyo ey'okulumibwawo ku woofiisi ng'embeera y'amaanyi kati ne bwe nalwala obulwadde buno. Obulwadde buno bwatuuka n'enfa n'entuuka wano bwe nti ennaku z'omwezi ziizaawa. Ndoza mulaba bwe yali afa nga wali ozimba akatanye nnyo. Kati aha. Kati bwe obulwadde buno bwe bumukwata n'enzimba ng'omutwe gw'enjoga balina ennyondo gye bankubamu bwe bati. Bansula wansi ku tayirozi nga bwe nsula katana mpulira nga ngenda kubula mu kugenda. Nenzira wansi ku tayirozi nga bwe nsula okufunawo. Nandi n'ebisindikira mwami Hamuzono. Mwami Hamuzono ebisinga badde nga mutegeeza. Mwami Hamuza ye mukazi wa Hamuza. Ogamba omwami Hamuza e Uganda wo Uganda yandete yandisa uti kitegedde kamusindikira bine bifananye ngabwe nti ngamukamba nasina kujanjabi namwamba je nti bagenda kutwala mu twaliro bangambye katikati bagenda kujja bakutwalewa mu twaliro tebantu alayo mu twaliro kati natuka ekiseera ng'omutwe gugenda kwabikanga nguwaniridde bwe nti kati waliwo omuwala Shamira akola ku ofiisi like that ngatabaku recommend nze oina baba ino kutwala baba bateka yo kadi bateka kwata sente mu ngalo bateka yo kadi we bati sente nze nezivako basasulira ku kadi oba lwa corona simanyo balwansi nsi yakola mu ndoza deni ne omwana ali avudde mu kiyumba ngakumye ku office mwana yali yakakola weeks 2 mu kiyumba Osobe yali amukomeza ku ofiisi yasanga Shamira ng'akaabira omuwalabu Rashid. Kamka baba Janet agenda kufa. Tukoze tutya okuyamba Janet ono okutafiira wano. Yagamba oyo oba afaafe. Oba afaafe ani amugamba adduke mu nju. Oba afaafe. Shamira n'agaana nedda baba kale kamugulire empeke ku sente zange naye mwana agenda kufa. Shamira ng'akaaba amaziga. Omwana ono n'atunuulira Shamira ng'omwana oyo tannandabako tannabakujja mu luumu wa mwe tuli. Omwana ono bwe yajja mu luumu yatuukira mu ntebe mu ddiiro. N'atuula mu ddiiro minisa omwana oyo amuyita minisa. Kati mu kuluma nnyo omutwe nga gugenda kunzita ne neewalwa mpaka mu ddiiro. Omwana nali simumanyi simulabangako oba
tugalira munda ya batugalira munda tetufuruma wobera muli oba bakutadde munga lumogo kusatu eh loli furuma kaka loli furuma ngaba kugalide mu munda goliyo mu mundo obo oyitsi bichola emergency yo no inakuba lujolwa eh mubanga bali mukomera eh debanga komera bara ne komera we liwe basobola kusikira nobero mu kizimbe cyo naye ngoli mukomera toli ne banu ngoli mu eriye komera eryo Ah kati baba na joyo Rashid wala bakola abu najanaka kugenje ngo fafa oli wadembo ndi wadembo kukugurira original fume bweru nemwa fanze sikola rose kubanga zanyi nyina abakozi bayikiri mu biyumba acho kubiri buri week nyingi za abakozi mu kuva munsi ya Kenya Uganda Filipa ini bachi kati bwana bofa sina chemu kolachi chemfirwa chemfirwa because musango go musango go nababune mune mutunulira nsinga bwana nsobora nayi sina chenza mudamu ngano kugera sisobora kolachi kogera kati abana bano kya baba nkwata baba mazo kunjira amazi ne bane basakatanda nagenda kudengu katono nyu ona sojwa naye kati bao ngatana fa mwali muuliziganya bulungi nye kwatagana yali nunji bao angeyo ngatana fa wali wa mbere yali wo wakati wange naye tetu tebanga ngakale nganze jikoye nende tero kumwambo buliomo kwe wa mwote buliomo kwa mwone space Yari yakoze musango ki? Musango yakora yagamba kuya bamukuzente nganzini. Era bamukwatira kanoni ku moto kage mu pete zijeno kibuga. Bamukwata. Twala kugira bamusibe myezi munana. Kwa video ya sokera dala. Era bagendo musibange kwataga na yange naye. Ntono. Ntono ngesigara okubana. Bamuze bamusiba ochali eno bamusiba ndi Uganda ehe bili abili kati nzene sigala wao kulona ye ogwo mwaka guno kuva mu January okutuuka ogwo munana kandi ndina abana bange abana bali mu bali ene wakeno
office kati gwe ebyalo wakati awo byonna byonna kati otuko otyo okutandika to okugamba nokanoonye wuma Eyo eh? Oba buzeko bemba. Situjudde. Kirundi yuno njwese. Yes, fine kani bolize walito fa. Mhm. Katinga semambo yabikula message bwati. Yamblockinga. Zona bodaboda. Mhm. Sokisika. Mhm. Yamblockinga kastanna mugamba echo. Mhm. Munzize waka kubanga ndi mulwadde sejja. Ate ba wange uno ugundi afudde. Sikola. Mhm. No muchi, no muyindi. Ye. Wachi waduka mu nyumba. Nemba nyonyola. Nga kale dayo mu rumu yo. Nga musango. Nga munana. Ne bantwala mu nyumba yeyo kubiri eyo office je yankunda mu ogwo kubiri. Kati babali jukira bali bangamba nti gwe toyina kugenda muri mu gonanga toyina chi. Mpapula. Passport. Passport. Kati ate nga munana. Banfunira Banfunira boss. Omulala. Omulala. Wadenga toyina passport. Nga sirina passport. Kati ne mbabuuza we bali bantwala kubanga nali njagala okukola. Ne mbabuuza mu ntwala passport yange eriwa. Ne bangamba Omuwarabu n'angamba Janet. Tewali buzibu. Tugenda kubira boss we simu alete ki? Passport. Alete ebintu bye byonna. Genda okole. Nga ngenda. Ogwo mwezi gwa kumi nagenda nga munana ogwe kumi mu nyumba. Ngatukayo nga nkola. Nga nkola ogwo kumi. Kati omwezi gwa kumi nagumu nga mwenda. Bosi wange nasasula sente. Naye nga sirina ki? Jukira bwe natuukayo mu nyumba. Mu nyumba endala kati. Eyokubiri woofiisi gye yantundamu. Naberayo nakolayo omwezi gumu ne wiiki sezo bbiri. Kati bwe nali mpezezza omwezi nagenda nga munaana kati nga mwenda bosi wange nampa sente zange bulungi nga sizimusabye nga sibiri nako. Nakusasula. Nali ndi awo nga mpadde sente mu ngalo. Kati mwenyini nga ngamba Janet oyina obadde osindika otya sente ewaka. Nga muwa ennamba ya mulamu wange ono. Gye tugenda. Kubanga muntu mulamu bambi. Nga muwe ennamba buli kimu nga bwe kirina okubeera. Era nga ngamba akawungeezi bbaba agenze sindika sente zo Janet. Nze kale. Nga mwenda. Kati nga mubuuza angamba bbaba amaze okusindika sente zo Uganda zigenze. Omukazi bw'akugamba. Agendo zijjayo. Kanga banaye banka yera bido kuwa babali siti. Nga sirika. Nga ochiwa akutte. Nga sirika. Nga ze nkola. Nere nkera mwenyini nga yere eto mkazi nga ngamba. Janet, sente zo ziri Uganda zigenze. Mwaza zigenze ntiye. Na yari siti yeri kwa nga njagala li siti yera ganti chitufu sente zikoze chi. Olija kwa so kujayo. Olija nango mtu kwa kwa sente zikozeji. Aten RCT yo liku wabata jihina. Toso wala jijia mu bank. Kwa hina sente zu. Mkana nga bakari. Baba kadeo kubanga.
kuletera kochi message banka ngambo tati banka banka yera bidokola chi okufumya receipt namwa choka agent toke twazikiririza namukanda dakiri jori kumpa receipt nzene manya nti kitufu cho ngamba kitufu nezikiriza ki nga tubera nga tampa de receipt nga bwenkola waitawe na kuzali nga satu na damu na ngamba Janet baba abadeta sindika nga sente zo na ye kati aganza zisindika na mbera nga ntambuliza mu mbera bwetu kati rumu na nkakasa nti daladala ziwedde zigenze emuga kati pali siti nga lisiti jenjagala nange nkakasa nti kya ngamba kiki kitufu nga taso taina lisiti yona jagula kino jampa Katitwali tuyingidde mu wiki ey'okubiri ne ndwaliramu era obulwadde obwo bunkwata ne bunsikambula bwe buti kati bwe bunsikambula mba sisobola kukola mulimu gwonna yadde okuyimirira ku singa okumala ebbanga era sisobola nalemererwa nazo okuva ku makya nzikirira wansi ntandika okukola ne bigaana ngamba kati oba nziza ku ofiisi oba tanzizaayo naye kino olwaleero kikoze ki kiganye nga nzirayo mu luumu nga nebaka bwe yazuukuka ku mukaaga madamu tajja mu luumu namuza nga tewalongoseza kiki nanga ndi mulwadde namugamba gwe tusiina bwe nkujjanjaba tolina passport namugamba lwaki bosi wange tampa passport yange namugamba bosi watusaba sente nyingi fe tetuzisobola atusaba miliyoni kumi n'emu kati fe tetuzisobola wabula tugenda kukuzza ku woofiisi nze nja kufunamu omukozi omulala gwe nnaasobola okukola ki okusasula sente ze nsobola naye bosi watukyajinga sente zayagala ki nyingi akutunda sente nyingi antunda sente nyingi sawa kati mulinga nte babatunda butunzi yali tuli babeeyi kubanga omukozi w'omwezi ogumu mu nyumba bamugula miliyoni satu kitundu ngatete kuli musaala gwo omusaala ogwe oli yagenda kati nakuzaku nebakuza ku ofiisi nedda kumakya neŋŋamba naye kati ono omukazi muki mulimba kati nze omusajja nali nkimanyi nti agenda saawa bbiri ku mulimu neŋŋamba okufuna amazima nina kukuuza musajja ono ekituufu omusajja buli lunaku yalina okunywa amazzi ngaafuluma okugenda ku mulimu kati nyasanga ku singi ngaze kunywa amazzi nembuuza baba osindikadde sente zange waka naŋŋamba gye nti kanve ku mulimu olwaleero twale sente zo mu bbanka nze kali nga nkivaako kati laba omukazi bwazuukuka ku saawa omukaaga najja ne lisiiti ku ssimu eya SDCP kizinziina muno nsobola okulabako lisiiti ezo bwe zifaanana najja ne lisiiti bulungi eraga amannya bulungi eraga bbanka gye yazisindiseemu bulungi eraga n'omuwendo gwa ssente ogwakozeeki ogwagenze nga nzitu nga muga kati omanyi madamu yeyo lisiiti nti ye kati gimpereze ku ssimu yange nze ngiweerezeewa eri bagyeyo ssente ye bikoza ya lisiiti era osobola giweereza eno uganda gyoyina okuweereza yakozeseza SDC nagamba nze bannaayo SDC teyampeereza meseji namugamba ate ebyo wabijjeewo ebyo byondaga ssaawa zino zaagenze sente zo kyokka ng'ate omusajja yakugambye eddambu agenda zisindika yaŋŋambye ekigambo kirala nnyo awo neŋŋamba ono omukazi anzannyira ku bwongo ng'ate ndi mukolera kati naajja nti kalaasi simanyi kiwedde genda osalesale obutumu nemugaa nedda njagala ki njagala sente zange okuddamu okukolera lwaki sente zange kubanga onnimba singa ombuulira ekituufu kibeeraku tekiina buzibu naye ekizibu kyokola ki onnimba nemukanze njogedde nebala okumakya aŋŋambye
oyogera otya ne bawe oyogera otya ne oyogedde ne bawe nga konze yenyabo lwaki konze bwe mwali munkima ku office mwakima abantu abo babiri so gwe bwaba nimba nze nyina kufuna ekituufu wa bakulagiridde nnyo otuuka nakiraga nyina kufuna ekituufu mu jana twana wetuli kati omanyiwo Kuba ngo uyu musajya ari tandabanga ko ndu nakuru nati wari we
sente zo nga ziri eri zisigadde waka Eze nyumba zonna zonna olemerewo lwaki tufe kye kibuzo oli waddembe kimbuza ene nyumba y'okubiri teyannema nedda kuba sinze namugamba nziza ku ki woofiisi ye yakola ki lwaki baakulemererwa kale lwaki omukazi ndozalanga tetujja kukwatagana mboyogera nnyo ne bbaawe ndozo ekyabbaawe okwogera ndozo ekyokwogera ne bbaawe Chale tu obuzibu. Nayogera na yeru na kuluma tena nayogera na yeru ansonga. Mano manyoja nati. Eh? Gombe anti ngoje ko kusoma ku kisepando manyiwo. Yeah. Because ndabyo somye ku kisawa ku kipande gombe. Nikati je tulago manyiwo. Okay. Ati ati ngo manyiwo tena tujja kubuzanga. Jogamba ebwero maze banga ki? Kati mwaka gumu jogamba janatu oba wera video kifo kye wavamu. Mtwe gwakosebwa nywe. Weta go kufuna ku mulo kumala. Kumula okumala. Kumuzo mutakale kimalo wa wisibiri. Weta gari kwegambo okakane. Gato ina byo choroza kutona chewekanga. Kati janati bakuziza ku office. Sebo narabanga office. Bayimiri bapakinze maso ba office saya sikamu yati. Wanga kina nali sirya mbere buki mu nyumba yo ngasiba njara. Ngenye mbere ngifuna lete ate nga temara. Nganjita mu enkera bwenje jukira nali ku nyumba frosa tu. Nzija compound zari bibi. Nga nyino zirombosa zo wasindikira Hamza ngo mugamba kati bampadde wifi ataka kati bampadde aya audio ya mu nyumba eri ya soko za mu nyumba eri okay zo kati towa complaining ako ko office complaining because tekali ndabyo ku office chali chikola chi ndo toka kwa chimara ya namba chona cha chiri kan kanchi kubire nkola chi pole Kuziraba. Kuziraba. Tiba nkumyo ku office basina chenye na yatte yatte. Kati zilisa ntazo muri banange benasanga shadi yera, shadi yoyo. Oyo gwe twayogera ko na ruri. Oliye yakoma ruri. Yali amanyi kubanga nali mbadde ko naye mu myezi ejo. Yo je bakugirawo ne bakufunira awalala. Kati nembera wiki. Office nembera wiki. Wiki amune nakuziza ne wajja basajja bakora bareka bakozi ba government ngabaze kulambula. Ngabakubuza. Ngabakubuza lwaki oli wano mazewo banga ki? Kati nganze bakumbagamba kizibu cyange nabagamba. Simu yange. Ngoye zange na sente
Kinjogera ko. Kinjogera ko ngate mwaguli kwa mufurumya wano. Mwe mukola ki? Mufuna. Mufuna. Nembaga amufunire mpakula zange. Nzire wakati. Nsangu jachi. Ya batega bubi bwenti. Mufunire mpakula nzire wa ewa pa. Wali mwezi gwa 10. Soke kuleke muko eh Sobera chimaiza kubanja che njakala chitambulize wamu wano wichiri Kakati obuko obuma nganzi tudira gundi gundi ezali zifumba chai zabanga za twaberanga nezo biri kati ngemwe ali mulumu elienda la madamu yali atwala azitujako tayajira ba Jiwani, macam tu nak kau lah Jiwani. Kacau nol, ini aku ni
ata mazo kocha olwa bugu muliri olwa winter winter wana waba waganya bwa wana gocho so baba genda kunaba rawi otabula no tabula okay kati ngatudira bugu yenu kirabo biraba bi ntwai tukakere bagocha aronga mukebera Namwagala ganywa. Bana bana. Ngamuli. Katiba mu aunga ulamu butandiko tambula. Awe tafuna chine cho bungu. Okutabulanga gamazi. Njogerako esa ko gari nyale kupanga yeje achaliyo esa kati yelo ajita komawo ye wa akolera office wa akolera office wa mwezi okay simo gwaso tato yonga na yali mukugeza ko arabenga nkoma we waka gabiganye namamba je ntikati chenye nokola nokutwala police ku office eno gabitenga office ekola chiye kuza tato mwana nanga kule no bana twala police tayali chigenda kole bwao akula geza kuko no mwami kagamba nze kubaga abalimba falasa atute center za mu. Ye yali akoma wa Uganda. Tinga batugamba nti bagenda tuyamba. Tugamba mutereze bifananye bya mwe bikibeke bibakwata kutubiwereza. Twakuma omusajjo tuyamba. Nanze tete ya tuyamba. Ye tumukubira sinowe tusindika message. Nagamba mpuge bintu abimu bikolako era yatutemba. Gender and labor.
recording a video zone start ko fuluma abantu bakugamba ki aba office abamu ku bantu abali yawo na dala video ya soka oyo mwami bwo yakulumba ku office che chali ko ati video bwo yafuluma nga abantu bakirabye abampita wansi sakadama nali simulabanga ko maso ku maso enda bugenzi soko tunule wali wanuka twano manyiwo anange ndoza muulira je tuli twaga mara manyo olonge bintu bitabita ku TikTok abo olororo musinika manyo mumanyi kati sawa zino we tuli mafuta geno atano eh tano bibi gwe an tucha yongera yeri maso Ndawa misozi mubende Kalamba Kalamba mitiana Ata kati Tukwata uwa Dole dole Kwese mwe ya gara kwa zambu kaso Luli eno Ati janati munango yogera nga koma eno motoka Sika gari mbo so jajisi virao Tebuza eno kilomita amini He? Kilomita amini Okutuka uwa So kati tuole kede, kati emadu atatu isi zao, tuole kede, janati tuole kede wa? Chigezi. Chigezi? Kama katonda. Wala nge mutuwe kusende za mafuta baganda wangi. Mutuwe kusende za mafuta, na yene da. Kakati kambuze. Janati, wawalia ili Saudi Arabia ngeno rota yu. E wala we wati. Kade ya umba ukuma maka fana nyinti na wazinga, singa wajiri bakuteka bakuta na utamuze vigere na ukuma u. Wano, erenewe bakuteka kuenteme ya puti. Ero kwa ukumi indulu noga. Katitumude kukola asi, katitukuteno. Madu tumulese ah katete muvako mwina data atero obamba jeko mwina data gomono nera ku TikTok amula bebye kisiro obamba leko ko bulese ah kamba jeko bachaliba ngabali omani nendo za mula babanku bachayoje muva ah mula ba katika tu break nyamu katano nyo tuchali le janati tumutwala yeye apoyedda mu mula ba yeye apoyedda Yapo yenda mukazi watu. Yapo yenda tacha inawo. Sini ya driver ya kute mukati. Na mwani mutezo kora pipira nyo. Zakana keso meroka imirile oka lage. Alage mwa transporter. Alage. Keso kora de transporter. Mutezo kora de transporter kati. Zakute mu. Aba chinu. Wanja kuta. Hey.
Oli muko wakati oli muko jira ya muda na waza program tu chali ku program zula mazima kati nange wewe yana tuana wetu liwa Chigezi wana Chigezi ali ndo za Mungu linaje tuli Chigezi Chigezi atatuka na mbulanga kuchali tu atatu dawa eh wa mkonogo eh na mkonogo wapi eh mkonogo gade mkonogo wange no mmm sima nika nokara round about kalinga ada nyizo kaitamu ni kaitamu isu okay komi yoku kamera yange mtasokola komi yoku kamera tu anyisiganya tu akisita wana simita fara round na Chigezi kate motoka Mula bayo kakati tutu usawa wantu nga embera yeyo wali mulideka wantu kama kudamatino wa makaga wali mwali yaba sezi kadeje tuli aduli yara chantuna chantu uke waka kama tuchayo ngira mmasi ha? Sini ya kanango kufano pake erije tumate ya hati nga banga nga wali watu chukirize watu chusiriza Nga wano pala Chigezi? Yeah. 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 Okay. That's your point. Manja. I'm talking about breaking, man. I'm breaking. I'm never doing the kula wango li kunkata. Tani soko ingira mwara baje nalie ewao ewaba wili mubisoko leri munde motoka jetwa jitwala kati gomulabaje tuli kati ngenda mwata mwabakafu kati kana tagende tuna wemba kwatao chibaluma nemutandiko okujja obuvubuka bwa mubati kitoko simanyi wogere biki kati ngenda bak kati kululo mwalukuli demu pato okujja komulekera oku okubonya abonya abana bekeyo okujja komulekera oku bonya abonya abana mwana babaiti demu company yo making a sure no mwana okutuka lwako maho Tumekika shuwa nungwana paka lwa kuma watari yao Ngeenda bafe feta Nebo muna akola mutia Nebo muna akola mutia Nebo muna blaka mei Nebo muna yogera bichi This is just the beginning This is just the beginning Otherwise Wama mtezo kula bagie Kwa wana wawo record so far so far go akamenya record yokubere wala kama katonda wani ah mtezo kula abantu baleke data wa soko baje ko soko baje ko live soko baje ko live soko baje ko live comment zigama za wala sindika de sente zangao ate bana sindika mwenza wote nabogira bo sindika sana za mafuta nabogira bo somali we bale nyone mtezo kula sawa musindike seta baromani hawe mafuta kawe demu atene wala tunyo share ato gamba lomu watu na boda kumancha akoma ocho kukaleta yalai otherwise tuwagala nyewa mikwano you have made us who we are today atetu watuwe chotwache ya manetugamba we shall never disappoint you guys we shall never give up ebigambo bingi bijja kwogerwa blackmails nyinyi zijja kubera uwo na yefe chi ekintu kiri kimu kyokka tetujja kupowa
muyiyeyo obukodyo obulala obukodyo bw'okwogera kati bwaganye obukodyo bw'ogamba bwetubulaga meyiringa kino nakino yaga wano wakatutuse nze mbadde nsabula wano wewamwekangawo bwekansi kyamanyiwamakagago wano bali balimye emotoka tejja agendayo Derek emotoka tena agendayo hawo kwendako ndabe tejja kuyingirayo kakalime soko sayinyingawo. Ok, program zula mazima tutuse waba jana tuwewo so tugenda kusoka tusaininga out wewo na etu nonyengi mwoto kengirija yi njiraga wabani kujuju kaliwa mwomu wanyo Agas Angi Agas, wana mwomani ya mwamu wuka kaza ya mwamu Atona. Ona yani. Ogo mono mumanyi. Ona. Mwana wango. Bamwita. Yaranga hatu. Toka jikira wana wange. Ah, okay. Tugende. Yani. Mwana kusobola kusitwe. So that's how the show was. To get a salary down, so go to the band of one moko and got to a katuka, ewa bakasanda. Oldako, to get a kulaba, chichi, echidididanga, tewetwa to kewakasanda, chi, esanyu, iriyali, woma, yomutungo, kubango, gama, no banagi, nenda kufang, nenda kufire you. Then immediately, no meeting, about to go. If you saw how those people went, katugiri the musho, edako, but for now, to get a koma, because of esoga yo budde. Tugenda kutandikira at all nako oluddako. Bada mwaka kande, bada ne mutesokola Derek ate tugenda kusigana nako oluddako. Yeah, tuagala ku update. Update akaje. Ba kawin. Njakuba wa update. Until next time. Bye bye.